Petrolinha deixou lá. Deixa eu dizer, ó. Deixa eu dizer, ó. Nossa, mas tá tudo bagado aqui. Programa, zura mais uma. Deixa eu fazer zura mais uma espécie. Vou marcar a cara de boiro grande aqui, de tua mão de bauta. Nah, ada wali Oman, abang tak balik Abu Dhabi, abang tak balik Qatar, abang tak balik Jordan, abang tak balik Kuwait, I love you so much. Abang tak balik Bahrain. Abang tu, wherever you watch us from, I love you so much. Abang wana Uganda, bagala nyo, bagali da dala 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 dala. Program jocho genda mu, mpanguko. Because so I don't want to talk much. Oluvanyuma lw'okwogera ku nebali ya abaana oba abaana b'okulumiriza taata waabwe nti abasiraanya nga bwe mwawulira mu paati okwosa jjo nayogeddeko ne taata nga bwe nabagamba nojja kwogerako ne taata okuwulirako ku sayidi ya taata nti really is it true nga tetunabakola kintu kyonna obanga tutako nemina kintu kyonna ngaoyagala olina okubalansing okuwulira ku all sides really is it true what went wrong kituufu taata alina kyamanyi nga tetunabakola kintu kyonna so I talked to the dad nze kyenabadde simanyi nti bano abaana abasatu bonna abasatu baali bakubyeko ku taata bannange nga sinabanagenda mu show siganya abazadde ennaku zino basobya nnyo n'okusinga bwe twali tulowooza naye nze mbabuulira the day you will raise not even a hand not even a hand but the day you raise even your voice on your parent lwe lunaku lw'olibaweeroze olunaku lw'olikwata eddoboozi lyo n'oliraisinga tugeze n'obogola n'ovuma n'otyobuula muzaddewo ne bw'aba akusobeza ki lwelunaku lw'olibaweeroze manyi mujja gamba umalu abazadde nga batukola ennaku zino abazadde akukola kino abazadde ennaku zino batuloga abazadde batulyako batumba ssente zaffe abazadde batusiranyiza abazadde batubyeko abasajja abazadde yes babikoze ebyo byonna byonna tewali ddagala ly'osobola kuwa muzadde like keeping quiet n'omwesonyiwa ti mama walya ssente zange sina kyakukolera naye mukama akubeera mama lwaki ondoga mama lwaki kino kikola mama sikuyinako obuzibu oba taata sikuyinako obuzibu naye mukama katonda mukulekedde that is the only thing you can pay back and leave everything to God let's go taata bwati bwanyonyola ku saidi ye ebyamwogeddwako Hello. Yes, sir. Yo, yuko sawa. Ona jeze. Njogera kuna mwami Nsuga Fred. Mm. Kati mukama wange wali oyo inawo ko privacy, mbade njagala ko bampita umaru kwa kandi. Mm. Mbade njagala ko gera moko nawe. Oba inawo ko da chikezu era ngo na privacy. No do gambas. Kakati mukama wange ngabo ngambi bampita umaru kwa kandi. Ndi muna mawulira ate nkola ku nsonga ez'abantu abamunyamba mu bantu abamu ensonga ezimu ku YouTube yange bagiyita zuula amazima mpulira mukama wange kakati waliwo abakyala abazze gye ndi ne ngamba nga sinabakola kintu kyonna nasooka kuwulizaako naiko saidi yo nga kuliko omuwala agambye muwalawo nga bamuyita Agnes Nansubuga then ne ndoza mutowa ngambye abadde Dubai ya bazze gye ndi nga bagamba
Okay, boogedde ebintu bingi naye ebisinga okuba ebikulu oli kitaabwe era gwe wabakuza wadde tebakulira nnyo sayidi eno naye ekisinga obukulu kyendabyemu nga balumiriza gwe okubaloga ensonga ebaleetera okugamba nti n'obaloga ensonga esooka simanyi nansubuga yasanga eggi ery'enkoko enganda mu luumu mwe yali asula waka mbu eggi eryo bagenda ku musawo ne bakizuula gwe wateekayo eggi eryo mbu wagendanga nnyo mu luumu ye ng'ogamba simanyi amakooti go gye gali simanyi amakooti go ng'oluusi omanyi n'omusanga nga ali mutawel eyo ensonga n'ebeera awo ne ku musawo gye bagenze ebintu byabagambye ebintu bagenze ne maama ebintu ne bibagamba gwe gw'obasiraanya oyagala babeera awaka ekyokubiri ndakubuulira ekyokubiri gwe walemesa omuwala kozeze njogera exact bye baŋŋambye gwe walemesa omutowe mulimu e Dubai ekyokusatu kya dduuka ndowooza olwokuba yava mu dduuka n'akola erirye wali siraanya then n'okuba ndowooza wayagala oba omuwala oba wafumisa omuwala olubuto omuwala akola mu dduuka lirye eddala ya ebintu bingi nnyo bye boogedde awo nga bwomanyi ebya famire baagali bamaze libadde ddene kati gamba nno kansooke nkubireko mwami nsubuga mpulire ku sayidi ye ye mukama wange kati oli mwami muzadde yesewa nze nkutte abaana kati kankugire ku nnyaabwe nasoma naye nze omubi nasoma naye obusawo bw'ebisolo owulira bulungi nkuwulira sefu nasooka n'abeera awaka oyo nansubuga omukulu namuzaala tuli ku ssomero obaolubuto yalufunira ku ssomero owulira bulungi omukyala saamuyiwa netubeera n'entuguluba natubeera nateete ntubeerako emakingi nga tufumba na mubitoogo netuzaala omwana owokubiri nga tubeera makingi namundekera n'agenda ekanyanya era nze namukonekitinga ku mulimu gwe yali akolako wa yali edimansa wa budo junior naye yali brother we namukonekitinga ng'abeera waka n'alunda n'enkoko owulira bulungi bwe twavaawo nga tubeera ekanyanya jukira nze baali bamumanyi nga ndi wa famire eri gye baali babeera lwakubanga ekizibuka gyonkubidde ndi mu ddwaliro naye bajja kumpita erinya esimu ewe naakompulaini okira ndi ntebe mu ddwaliro amatu gannumaalumamuko sorry kati bo naye kakati kankumalira enfulumyemu jage nakompulaini ekisigundi kyange nenkwata omukyala ndowooza nkulaga gye twava yesewe nenkwata omukyala nemugamba guno oba omulimu gukoze eki tuwana ekanyenya yingira container village nze ngaolwedde gye nali nkola owulira bulungi nemugamba yingira container village nanga ndikati nesi kyabijjukira nagamba omuntu yasomera obrushingako obrushings woto nemukonectinga wagenda okolaki bamuyitanga dokita isabiri owulira natandika okola abaana nembawerera university omu n'amala makerere okuva mu P4 ndowooza P5 nembateeka bakitanga happy hours ebyebwayise ngaotuse nkusikizebwa baye wetwava ekanyenyahappy hours eye ng'ogenda ekazi ejawe wali ebwayise ya nkitegedde
abana ne mbateeka awo nga tujikira tuvudde Kanyanya omwe yasomerako ne Kalero wali on second born nsomerako Kalero awo waludde nsomera awo nga ovudde awali nga oluzzi kukidde emulago naye olusomero eriri yali ndyerabidde musomero eriri lyali lya bbeeyi by the way kale nga ngezaako batika amasomero agebbeeyi mu busobozi bwange okiraba yes sir nenkola ne kikati bwetuva eyo taata we w'omuwala nangamba omanyi taata wa mukyalawo sezaa nayogera nange nagamba ne madamu nagamba nina wali ebwagisi mukole ki muzimbe ennyumba muve mu bupangisa owulira nenzimbawo ennyumba nze nnoonya ssente owulira bulungi mpulira sebo naye nga ne madamu jukira yali atandisa okukola omulimu gunzingira byonna atulikananya ne mugamba nga atwalira bagenda okuzimba sementi nzenna gye ngenda okukola biki jukira field work owulira nze nnoonya ssente ate nze ntwalayo ssente mu bazimbi nze ngenda okulambula era ennyumba yagirambula bamaze okukomerera nze omubi owulira tulira abano ne bayingira ne nkwata oyo omwana ne mugamba mumanyi tugende emukono bwetutuusa awo tutandisa okutabuka olwanangi ddangambye nti twali tuyombagana munangamba we wazimba wawo oyisewo wuwo point ogitegeera wazimba ku ttaka lya kitaawe mmaliddewo ebiseera ABCD aŋŋambye mbu wewazimba olowooza wuwo olaba atandisa okunangira sawa yonna kwegamba asobola okwefuulira era navaawo ne mmulekawo ne nzira emakindi ne nsula mu ggalagi ewa ssenga ne ngula ekatooki nakoma oluvannyuma owulira bulungi mpulira oba babikunyonyodde ebyo tebabiŋŋambye bo ndowooza owulira kati olwo nange olujjukira ŋŋambye atandisa okunangira nga wali owali ewaabwe nzimba ki omutima ntaddewo ebiseera ozimba ennyumba 12 nga naye bw'omanyi ntaddewo amaanyi naye nze sifuddeeyo ne mpeerera abaana tujja tukuluba n'abaana ABCD waliwo omulenzi gwe yazaala awo olwo tukyali Kanyanya tukyapangisa yatambula butambuzi teyagenda kuŋŋamba nga agenda okuzaala nakati nenkubira brother we brother yankubira nga ati ono yagenze mu ddwaliro tobafunfuddeko ne muganze nze omuntu yavudde wawakana nga taŋŋamba nti agenze kuzaala kati nandimufuddeko ntya okiraba awo twatandikira okuyiriba okuguluba olwakola omulenzi amutadde awo oba yajja muliro wano oba yamulekera ku banaiba tukyali Kanyanya olwo tunagenda kushifutinga nze nzimba naye nga tukyali Kanyanya tupangisa omwana najja omuceere wano mu ngalo ndowooza era omulenzi ali awo bwati bwati ngati yafuna keya ya maama kuba maama akolaki alowooza nnyo mu kkola nembeera awo nze neeyoleza engoye nze buli kimu nze neegololera omugambako tonzimu embigololo ogamba tebinyirira simanya bikyago ogula obuggozi mu mbeera eyo njagala obeere musajja nange ndi musajja oli mutuufu akuboggolera buboggolezi neŋŋamba kati nesifaayo nvudde olwo nkomyewo ate nvudde makingi maze oggula ekatooke katooke oba owulira nga ku church of Uganda manyiwe nga ndi mabega awo nembaga nemmanyi wano tupangisewo tuddeeri ennyumba tugipangise tuddeeri tyaa nembaga ntundewo olwotaata w'omuwala akutte akati era batwatuula ne bazadde bange ne bagamba nti mumanyi baawukane omuwala yennyini agamba nti taata we ng'asaba twawukane olwo batandise omulinnya mbu omulenzi brother we ayagala batundewo bagabane nze olubangobawo owulira bulungi ekyo ekyokwawukana bakiŋŋambye ekyo baawukane naye ng'ani abireeta taata omulenzi brother we yamutaddemu story batundewo ne basista be olwo nze bakole ki nze nviiremu awo okitegeera owulira mpulira naye ng'alina amaanyi mangi y'omuwala gamba wali bamuteekamu amaanyi mangi kati nange nga si kyalina se awo embeera ogiraba taata we n'agamba nti omanyi tutunde twegule
etukwata milioni naleta milioni apa leta milioni meka nange nindisa milioni wazali satu wabanya wazali kitundu tumusasule milioni musanvu ziyali ayagala awantu awo ntuze katoke wange uli ya bulungi nende pesente nende stopinga wawo tukisigalenga tebatu tataganya uli anenzi kuwata yuwa wikunye nye disimani wama gambi uwasu bangambi ya checho bangambi wa yungira kaka kadikamu kiba ino kuogira ochiraba ndoze choba nali ngambi mbwe ntuwa la senti hizo yuki uli ya lasoso kusasura senti nali njaga laba amperi siti niyo mwami nangama nti yuwa ya kututa raganya mumichi gamba baina chiba ngamba nti kututa raganya muku mumisoro nenga nani nchisaba ampe risiti sende zengo zechi zensasudeyo zensasude atete china mtawana omwami yali wali kunabweru kugundi ahizo kewe la mbita yogi period yeyo nala wa sende zia soko kusasula kubatu wa sasula mwesturement nizi tuwa damo kusasula debaga amati na sasula kakandechi kamu ouli ya katibwe tumalao nga nsasula wa sende nga tutambula ngambo umwana tuse kugenda mu university mga matugende mkono osomelo ya ngamba jika byali bya online nga ngamba ndinzi nga tuge ndi mkono nga ba mua kulo nga ngamba ndinzi nebi nakoze simanya vina sabye wala mpo wate wala mpanzi nsisije njagala unansu mga ura mga mba ura mga mba ndi agende ndeji jika mvaka senior 6 yali akola ku container village mu pharmacy ura mga mba agende ndeji yao ndeji university inye mengo menga au gimanyi wee uru abatani subansi kako wa matademu ya bigambo nisicha ina chenko lachi chenjugena niba ulira ni musabiri makiriri nitugina na ugina agama na bamuwa bamuwa gundi yani bamuwa kosi wawo kosi jibamuwa nika tetunda wadji gambi jiyakola tangambia badi tasimanya ya ukosi tetundi ya dara tiba mwanenge ni na muga amba na gambu sima abu katibu nao gundi yaliwe najigwa ni badi itani mbosomye lo jio gendako katibu najigwa vichi ni muga amba zintu wa soma visomye wa chito gena noo kore yo buwanagwa gundi lo wani bachelor's in law lo bajita sima low whatever something nje la vide muko so bobo ina wada ajisoma wa wana ye na gamba tebu naji watu sima liza tisila ngezo na vichi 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 ne mugambe chiyala nzo mubi ne mugante ya tulimu tevi nza abe ntebe mbamanya hawa katevi tauni cancer disi jango kole internship ujituwale wa ujituwale kolele internship ujikolele ntevi wali bajia kuwa basala ogenda eri soloti ulira nemuka round yo kubiri wandize nokole yano intani baba kumanyi zo mubi yego basala ko section yo kolachi yo kubaloga okwasiranya okubasiranya nega donando uzulai wemba denzize ngambi kolachi kali bagambi ani abadde abawerera bangamba gwa abawerera kati nze ndi musiru sendo zanga atenzi pe golaba je chiri tanange kirawuziza neji asembi okubeera nakola amaduka nimba sembeza walaba njine wabu unona ata yongela kuhonona bachawa wachimanyo echo ata ngambia yali akula maduka na atuka na azamu nga takusibu deta yogede chintu chona na umu kubira ne mkwe ne mugama ndiyo wali na mugamba soka wero oze aha na mugamba ndia wa mugamba nti ya gama zengezi sagalo na mugamba nkwade obude soka wero oze si ya biogira zembi kugambi aye ya ngambi nzo mubi ata mwa gazi mubuzi mbade mujako senti kuduka zi ya sanga unentika msenti mbade mujako senti achogere nti mujako senti aye ya ngambi ntino wali wa mugamba yeye sasule awene banne abagulire nga baddayo nga mba banne abagulire ebintu nga gwa just school fees kati mumu ya simundo kasa chichafu na imbo mbunga eduka wali kuba mpagama nga taina chafu na mga ye wa muko langa sente zimu ita mungalo nga duka kasako lebiye tagi sanga ye tasola kwesa sulanga wa muloga kudamba walilo bojo galoga katika nkubuli
oba webali oba tebali iwo tebali oba agenze nye abonye mukazi omulogo asoka ile namuganga alinye ne pichipichi na agenda na alinye jika tuwa etu ugira na alinye na agenda wa eruwelo wabangambia na yoye wabangambia yoye mukazi eruwele wabangambia mukazi eruwele wabangambia aninga agenda yu boba agenda yu adi kugamba yiye ibanga nyo nari ya zinga atambula nga akole na muwebio lese nga mkuleti diyo mvubu karibuwa isawo yari nga asikia wafe chepati na mvubu yana mga nika titikutuwa liyo basi uwe kutomirango uliku pichipichi uwe genze kuno na yote omanyindi ya mundu okale yinito yinibane yikuwe fulida chitufu echichochi manji katilibu ya fulidi ataba visiwa kuwani wachiraba bimwe fulidi babi siba kuchi wazi kende ndio mungu okole li interview nebi maana yabi kwe furi ya dene bida kubana bo choche tufu chisa woka kati ya ina muganda wa mwana wa brother we uulida nga antia aliyo nga jika ya bali wa mwe siri ye mwa wilache babu uziganya ajiao ajalea sulanga waguru kunyumba za tata wa za tata we wa za tata we na munga mboyo nja muta ambuli ya paka habana buliwa nasuko kuzara buliwa zara anga afa uulida bulonji mwana wa muganda we amudako nga ya kwa ya kukugamba ye sita mide ndi mudua lilo suwalo za ndi mudua ilo wae gara ya nisinywa mwingi kinjamu ne mga niwa chiyugara mwingi nze nzi tombuli tongamba tongamba nina bulimwana kwa nazana nga afa taku watakana famili nye vya vinga mbogo wa wacha isa famili mbogo mugamba akule kena akule merako katu famili ni mchawa sebo bali wa yombira nyumba uulida ilaze nabagamba nti nabagamba aunga tato wali tato nge wali ni babrother bangi bonawe bali nitubaleta baba gamba namugamba nti nzibwe mkulika timba kutongo vele langa uulida bulu nye ni tato wange wali tani nabakufa inja ulo jitegeni na insistinga tongo vele langa ilaze nagamba nti ukulika nandi kulise muruji udewa tato we no wange nabu naga ukwe kanandi mulisi na ya atabana sati medoji uli ya bulonji uli muzadbe kwe gamba bana biba mulike sa ima viga na ngamba na ya atabana usigalangu atuku watagana na ya atuku ukubanga ati nangi chachaku watagana uli ziyambu zako ni chivuzo nitu wepa nkapanga nitu inasente inasente mika mkulage kasi mkulage katabo mkulage chi uli ya bulonji zawele la abana kuhulira nkoko nze nagula ene ntevi saidi ngambi yeyo buengule ntevi yeno wali obuzigo eh wali wa wangambi weyali avero wali mama weyafuna akavenje weyagenda na avera kwa wali obuzigo ya buzita buzigo neze buna sobora enyoba zena gizi mbanga njagala chingi zigo jabantu nenga mwensula mchilaba kakati wafuna akabenji tuba tulikuduka nga ni mwala wa achari uuri ya bulunji mwala we na mugamba anajia ya ina wagendo kwa nafuna pichipichi ale chomu kisomu ya mutomele ya tukutuku ya liku pichipichi tukutuku unobuvuga nika mutomele unobuvuga ebintu nika mutomele nibanku vile simu ya linga nzi nja visawo na habana kati ule agendo kwenye umusawo njini uyagua na mga mwono mwami kwenye kubile simu nga ninga mwumanyi siye msao wa awali juki ya mkuvao umwala wata ba mwere umwala ya mwere kira na mwa boda boda ya ati ye kubo uchiraba wafuna boda boda ye kubo na nafuna kabinji hebo nakoma uunga banku videnti ya liya abo ya nebcd ne mugamba umwala ne mugamba echa kuweseza boda boda ye kubo nganze mwani mkubidene mwani mbuzi zano titumwe boda chikati tukubilo wa boda gotumanyi chichi na asirika na uli ya ulunzi ne mwende chisubi ne ntuala mituala wa jari nga satu wabili mu something uwe vitio waboda yate mituala meka etano uli ya ne mwujangi ya misa kubiru eyange ne yenge ngude mubuchi ngude kwa bugui ngude kwa bugui nimujanjabisa nitubira abo natandiko kubanga omwalo omukulu agines asula muduka aimini asula ekawempe jenga alieno nga afuna treatment wa mujanjaba fakti nagende kisubi namukuba scan ya bcd nga kifuba kaba kimuruma
ne nkwato mwalo mukuru amina ne tutensa nti agende yinga sula muduka nga bwajja nakola bwawona nadaniko kwate sauzi nga bwagende Kampala nakola ate bwakoma wino jukira twazimba bwayisi ne mugamba nga wayisi banga ne mugana yate wamalo okuwona oyo transport wachi novangiri ate nodda ate ono omuwala nakerewa n'okugulawo edduuka point ogiraba kati before okugenda kati muwala we muwala we alina omukyala omukyala bajja ku dduuka waliwo omusajja alina mukyala we oba babikunyumiriza simanyi madamu ali eno naye nga amaze okufuna accident olwaddeyo ne before okuddayo ulida statement ngamba omulenzi nti lwaki tukwata lwaki waliwo omukozi ayamba okola ku mbuzi kibi kyokulwa yamba yamba kawa shamba boy shamba boy bamugambye eyakukubira essimu simanyi nakugamba simanyi madamu awoze sente gwe n'omuteekako omusango simanyi ayagala Dr. Gundi yamuvugangako mu covid bamugambye oyo oyalimba tenza omukwasa okwoyo omulenzi namufuna mukakodio nabuza gino si yenyi ne mugamba nti okimanyi nti nyamwe sente aziwola musazi musazi twasoma naye owulira yamufu oyo mukazi nze nekyayagala kinenye okutegeera okujyawo ndooza kyanjagaza njagala nga ntuse mu ttaka tenze sikyalina kinti ne bwentuuka mu ttaka kati ekiraka wenjuliridde nenkwata kati nkugamba musazi ne mugamba nti okimanyi nti madamu awola musazi sente owulira bulungi kati omwaye nyini ne bwebanga tuzze ne twogera awo omwaye nyini n'agamba musazi kale amuwola naye era yabadde ankubidde olwo jjukira yali Kampala ate nze mukalize eno madamu yali eno ndooza n'akubira omuwala ng'ali eri anoonye sente awole eki omusazi akakadde kamu musazi twasoma naye nze nimulaga musazi musazi yali mu first year ffe ng'atufumbira emmere mu ruumu owulira kakati yena mufuula nti ate wakitalo nnyo okusinga kuki kubbaawe namusukuluyo kitegeera neŋŋamba musaazi nemugamba okimanyi nti awola musaazi sente owulira kati n'agamba ko ye n'agamba waliwo kale yali aŋŋambye n'oŋŋamba nti noonye sente wano nziwe musaazi ne mugamba naye okimanyi mami nti musaazi tasasula bantu bamubanji okwo naye musaazi gwawula ebyokujanjala yabivaamu abeera mu bettingi mu lusonda gweowolera gwe tekikuluma nga mukazi wamugjako sente naye nga gwotoba gwegwe gwembuuza nedda kiruma ng'ate oli ali mu nsonda ate ali akeera kukuba beeti oba olina okyogerako naye kirala waliwo omuyaŋŋamba naga nti nze ne mba njagala kakadde nkubira bukubizi wano noola muddakika bbiri agamba yimirira awo ŋŋende mu bbanka nze gwempasa nentoba nempeerera abaana ate ye ng'azigaba buki azigaba bugabi awa bettingi aziwa wa bettingi bw'oba gwe nyagwe ng'olina omukyala bw'atyo ng'otoba buli kimu kikulumaera kiba kikuluma kikuluma kubanga oli nasoma naye mumanyi ate abadde abeera nga wali musamalini ng'atuula butuuzi n'abeera mu nsonda okuva ku makya nga talina kyakoze naye gwatobye olulala nga nze ndi field worker naye kati nakola edduuka nga tukyali mu container village ndowooza owulira nga muganga edduuka yaffe baali balikoonyewo we nali nkolera ku famasi owulira kati omulenzi nga asomera okumpi n'awaka naye ng'engatto yagirinnya dda yatuuka ne ku kyuma kya wakati okiwulira kati ŋŋamba ndi mu container village awo ŋŋamba omusajja mampitawo bwenti jika edduuka yavaliwokanyi kawungezi wungezi sanga kumi n'emu kati kawungezi wungezi awo kati omusajja mampitawo naŋŋamba mbadde wano mu famasi wano mu basa ne mpulira omusajja nga agamba nti ayagala mujjanja birambwa ye owulira kati nze bwe namanya jukira nali mpitawo awo nga nkyali mu tawuni kati omusajja nga nti musajja yadde ayagala mujjanja birambwa naye ali awo ku bbasa kwe kuyingira nenkola ki nenyenda ku bbasa omanyi nsanga akubira ani nsanga akubira musaza amugamba yangu wako omwami akulinze yangu wako bakulinze owulira bulungi
nifajyo kuwa guwa mulimu bwenava kusimu we bwenava kusimu ni mugamba bangambi waluo mwami ya yagaro mujia njabila ensonyi nezimu kuwata na ngamba uno ensonyi nezimu kuwata netugenda wa nifajyo kuwa bao mulimu wa guwa msazi negumu ensonyi nezimu wani nginda nizijia njabilo msaji okuvoro emebe ya ngenege na ngekolachi itaba anguka nebo vila gwe no mwano uwo ingateri kuru ya jirinye netuka mchuma wansi atengu ila nati mugamba nebo tuvela wa mugamba no msa emirimu no jitiri oyu gwe kwa sulana yi ati no jitiri oyu emirimu jia chirimu mwonsi nedasewa ilo ya kwa yamba gako ntugenda kupolisi na atuwa lo mwana ngu ugoyi na sasura kukusenta kupolisi waku mutoka dali mpifo ni ingatuyo mbaga nasema sende zozi teka kuofi kupolisi ni wama kana nemi chala gwe ingoe chwa gamba ni msaje tagula ngoe zizini ingoe zola vio kuleti lo mwe kuleti lamu mwana jine mizina wauli ya kwe ganzo mkazi yansofi ya limi ya kwedaru kati adati no chagi chwa gamba no wabayonga yomu luminati sebo biyezi ze mkugambo uulide uulide mkama wangi kakati nze nazimbe nyumba nine nkuka waka eze wazi nganda nzungu ni nganda sina au nzungu bali imba nine nkuka nganda mbade nsika zao ni mpanga bili satu imuba jitunze na juu niko udanazona na ziji yao niko kukale size niko kitibazi tuwa no yomuwala uvuli ya burunji yomuwala uka somi ya zitu wa wano na zituwa inkazi ni mpanga nituka na tuzikuza nizalula hakati ya nkoko tewaba muntu waba genzi kulima tewabi gambia nkoko nejani nkoko nejani yalika kusi wezi sanzi elu samadio kasanga mvitoki wezi wazino nyawezi kolachi wezi bikira wali sedi ya wali wasula kubwezi kuota tewali jasi nga wawiwe nkokoto wote ate umustowa mulimu embuzi sulamu kakati sewa wejobo ole sedi lete uwa nkoko zizibadi zibiseo nga zino nyewe zibikida wali wone chitebe zibadi za aluliramu atimanyi tuludena hii akavayo covid ya musa bagi ndo kujanga covid ya kozechi nga awide elibanga liba tono nkoko weziri kati anga tatu kumzee ato wali chenyaga kino chenyaga sinaba cha kunyonyola echo chitege dendoze bya maji chitege de bya cha maji ya jaulitia njagala na uru ne koko nga toina wezivira nga wali we nyumba nzili na zimani zibi kabuli wa mu kati bwezi kusaba jibe lisanga ku mulyango gwo kakati muguba musango chi tagwa musango era nange cha kimubuza ne ngamba na enkoko esobola okujja ne yingira mu nebika echo kubiri tuba tuli yao nga nafuna emuruka nga nuwa nga dinya ngola jinga nditemwe bifuta byembuzi ABCD nga ngamba omulenzi jukiro afunya accident nga ngamba omulenzi nayo manyi weba si nso wa mulenzi mukuru miaka nga 18 kati 19 nemuga weba si sso agama nti ko yambuke ono mukozi senga taliwo ojemwe bikuta nawe obudi yabulunji kati madamu juki yali afunya accident yao ngambo omulenzi kati asango omulenzi uli afa okunaba eri awetabu ati asango omulenzi ngamba mugamba omwe bwe yagamba nga ngamba madamu ne madamu lwaki omwana nto mugamba ko okusinga okweba ko we wasinaabeera bwati omwe bwe yagamba omuwala yagendako yakomawo aliwa owe Dubai andi yakomyewo yakomawo next week mbu wamuloga naye wamusiranya wamusindikira eri eddogo mwezi gumu babadde bamukomeza obbeose yekyanga okuva yakomyewo eno week oba last week naye nga bamukomezaawo mbu wamusindikirayo eddogo kyembadde ngenda okufunakati wulira bajja ndiyita ddogo naye nga balina okwetereza yangamba ebigambo bino owulira bulungi ngambi omulenzi naye gendo jeyo ki gendo jeyo embu gendo jeyo embu gendo okwadde oyambe naawe ogeyo ebikuta mu motoka ABCD omanyi omuwala bwe yansanga bwe yangamba musajja gwe lwaki otukere tuwoganira wali atigambe ku kitaawo sisobola
Osobola kimu gamba? Ah, sisobola kigamba kitange. Babi kugambye ebyo? Ah. Lwaki te babi kugambye? Kikati ngambye. Wadoyezo digite dugu. Na ngamba, ekirana ngamba. Emiru, nemuka ugambye eki? Nyane nyina wali. Musajja gwe. Bachokero tuganira. Okimanyi mami alina stress ze. Owulira bulungi. Ne mubuuza emirundi wajinda bisatu nga bwenji wanisa. Owulira bulungi. Ne ngamba. Samu zako kigere madamu yagamba bugambi. Gwe yingira mu nju agamba omwala yingira mu nju. Nze nzire eri ku wingi gye nali nsulako. Oyinda ogitegedde? Nkitegedde. Kati gw'olowooza ekyo kigambo mu Buganda kibeera kitono toyinza odiyita eddogo. Kiyinza okulondoola olulimi lw'abazadde lukolima. Okimanyi nti oyinza odiyita eddogo naye nga ate kiri ki? Nga kye kwanyininyini ekikolimo kyekikulondoola. Oyinza ogiraba? Oyinza ogitegedde? Ngitegedde so. Nkubuuza ekibuuzo kimu nti gw'oyinza ogamba kitaawo nti musajja gwe. Sisobola. Because bo bennyininyi nabo bampadde obujuzi ng'agamba lumu. Oba mabega keyo miyaka jode mwalo ono oyo yabadde Dubai. Yakuvaako bubi nnyo ne muyomba kuduka ngo bayisa bubi nakuvina na muyomba simanyi waliyo mugamba simanyi zeleti simanyi biki lelelele. Mune kumuyomba nyombo badde ngo bavuma mukonga ne maso ga ba customer obavuma nga bagamba sigwo bazala. Bebe. Nabagamba ebigambo bino mbikugamba nti bw'oba towadde kitaawo kitiibwa okiwulira kakati mugambe nnyammwe abanoonyeza kitammwe kubanga nze temuntegeera munziramu kuyinza kudda mu kitaawo ng'omusongamu babadde babikola ate nkugambe olina ngamba nti naye musajja gwe akyokera otiyombera nga nze nazimba n'ennyumba gy'ogamba nti okera otiyombera gwewaagyo kiri. Nkiraba kati gwewadde expect nda kitegereza muzeeyi ate kino kyebagambye nti no simanyi oba wafunyisa omuwala oba yakwana omuwala ali mu dduuka ndowooza ono Agnes nakera kumakya n'amuwandiikira omugugu gw'ebbaluwa n'agumusindikira n'omuyita n'omuyita ng'oli ne muganda wo n'omuteeza mu mmotoka n'omugamba simanyi biki toyina buyinza wano siyinza kuzaala ono gw'owandiikira ebbaluwa ye nannyini bya bugagga bino bingi kakati gwe kankubuuza ekibuuzo taata wo yazaala mu bakyala omu babiri yazaala mu omu wali okiwuddeko nti omusajja asobola okubeera n'abakazi ababiri oba basatu kisoboka ssebo n'ekkumi n'abiri baba kisoboka kakati omwana fenaffe kitaffe yalina nga omukyala nze nabaala ne mpandiikira tatange nti ssebo lwaki oyagadde omuwala oyo yekiri tekisoboka yekiri omuntu yenna kitaawo gw'ayagadde aba afuuse nnyoko yekiri tekiriyo ssebo kati alina obuyinza obuwandiikiro ly'ebbaluwa n'atandika mumugambe ebbaluwa gina erina muwaliti yange wa bw'oliba ng'ombulidde wa ngikuletere ogisomeko naawe olabe aba alina obuyinza nze gwe nzaala okunkwala mu mbeera eyo tabuyina okira nti beesiraanya bokka ti ne bagamba nti nze ne baliyita eddogo ekyo kyo kimanyi kakati nze saa zino mboyaana nakedde ku likodinga bintu bibadde mu dduuka teebereza omuntu ng'edduuka libadde likola ng'okeera n'obeerawo owulira bulungi ng'okeera n'obeerawo togambe kitaawo nti waayi nze wendinimbira nga nti ndi mulwadde naye saasobodde ekomaawo naye nawo nga nti nze navuddemu dadi nze navuddemu nenda kweyiiya pointi ogitegeera n'omugalo waki wanoonyezaayo omwana gw'olekamu kuba saaviisi eri tugiwa abantu ayinza kusibawo nnaku ezo ndi muntu omu nina abasoma okiraba naye nno tugane mugamba nti kyemulamba temulabanku bantu batasoma nze mbonaabonere bali naye nga mwe temufaayo mundeka awo bwe muti pointi ogiraba era nga wagaye ne mugawa erowooze mubuuze yalazeemu okunkubira essimu anti yatandikawo naye edduuka awo okubayita naye bwe wali siraanya
kati nzendi siranya ndende simanyi na kumanya kwa hino jilege nama ndi wasiba kubantu wali siranya duka tatunda wade wade wabuwagamba no banoni no basiranya bayina kukole ranze bayina kube ranga anze buwe baga wala sikina wa. Omusawo ye ya baga ambye mbugwa wawa siranya mbube baga gawala gobojja kwavu wala gobojja kudda yoku zero kate bugaga wabuli mubo naya umanyizi kugambi kasi nyabu yera guza nyabu yera guza ito chobo obachi gambi abande teeta agachinga mba because wangambi ya nubaka baka genda koko basawo ngaba satu wana kwa chuchuwa tegeza nubaba wande wachikula yera guza uulira setuwa lene family nunga ye gombeza ngabuli mtie na agala kusetiga family yangi gabu njibade njikula uchi uulira niyo mkazi abati kati abana bano mwana nyo mwana bwa yazi nga sababio requirements tewanda gali walua ya nisini ya wano awadda asumela Kingsway awadda asumela Lake Vick niyo manyinti umana ya jana ngamba fetuwa gali requirement ni mwana school fees te ya nebaza na kunebaza ya nebaza ya nidenga mwana sini ya wano nga nyinari yao nina bwa yaja teyambuza abano uwa wachifana nji niyo uzevuli kusaidi ya mama omwana nina kwezongo ya gine sana baku ginda ni mugamba yii omwana nesimu yu wa dengo genzo muno na adoku ngamba ntika nkubile kaya ugele na angi nzeni nanonya ye chifu nzeni nsasua ya school fees miyo ni emu emu mituwa longa vili plasi waa yali emu ngana waa emu ya satu pae ndo jiraba niyo mwana natuka yoli na agenda yi wadoga mpanjo gene kudadi mwiazi ya nesimbe kwa wesi mingawa ya gali kwa ya menti ni mugawa wampa kuripoti ulubaji impereza katina ginesi adene gana no kuyita mu kusimu poi ndo jiraba omukuru kwega bampi saisa muda maso nange nembireka kati bili bya ganzi na waso omukazi obanda funo omuwala tutu ukaino nga tuli yenu mwabe nga tufa nga tuja alikawa mpe mwe wanganzi nze wantama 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 ojideke na kweta mwana na kweta mwa poi ndo jideke ndi mwaya maa tutu usenu na ngamba nkoma waka ungezi jila tuluwa sida sapi kitundu nya ne muganga afunya kisidi ne muganga enjale numa siridi zenu sagali ya punta wanya na mire nze mba nkoji sebo uli musajja ugenze kolo kwa ili yaba nabi wandize mochi of course osiri kano ufuna asobolo kufu umbira wandize mochi nze ndi mubikari osiri sirika ne mchireka nefuna asobolo fumba jori osiri yeyo ufunya kisidi nti mkujia njabisiza tutademu zizogu wezo ziwa msazi uulida ate ngambye munze byo ne mugamba toddangayo kumpa mmere bireke nja kujanga ndidi mba mukyamu mba mukyamu aba tobinde mukyamu kati ne bogedde byonna njagala ngambe kyogamba byonna byonna obinyonyodde bulungi okujja kwa just kyaba kyabadde ne rabide kyagamba tino gwe wali oyaga Agnes waliyo yaga wagenda ngengo yagala mukozesa nga alimu ngo alimu tawulo ngo linga yagala mukozesa oyagala mukwata sebo sebo nga ngere sawa meka bagenda nga mu room ye tanjibulide sawa ntufu tangambe sawa nekade awo muntu ayongera kufuna mixa awo ayongera kufuna mixa nzo muzaji mvunye omuwala mumuogera ko bwidikini kiniki ate nangu ntaddeko section hii dala oli musajja nga rumu yangi zena zizimba omulenzi abeerawo owulira bulungi owulira omulenzi muganda we brother wawe owokusatu omwana we n'owokusatu abeerawo awakaawo owulira bulungi waliwo omukozi n'abaana be bawumula babeerawo owulira bulungi era newe mange jukira nzini wange wali tewali sefu nga tugwamu omukozi n'omulenzi na biki toterekayo bintu biri awo ne zibanga tuza mikolo byonna biri ebyo mbadde ngendeyo ku makya point ogiraba obanga amaze okunaba ku makya nga agenze okunaaba nenyani nzija ebintu ku makya nga obudde bukedde era oluzi nze muyira ndi owaye budde nga bukedde nga tetukulaba kati bwenkolako statement ezo osigala mba nkyakwagala mu mutima oba gwe nga gwe mba sisora kwa banko chawa banko chawa ulema nti bonge la buchayi nchilawa mbuchayi nchilawa
ali mutawuru agambi jukira basulanga o babi ne agambi ali mutawuru ne rumu ya jisiba eri mu suitcase yange muri mune bintu byange bilaga jukira je nali mbirereza nga wali safe abatagenda genda abantu banji owulira bulungi ne omukozi wali shamba boli omulenzi brother wali fina tukira ku machane to furuma uli na furumye mbuzi ABCD uli swa furumya ngene mbuzi ziri ku store wao wenyine ku mulyango ku kakati ngambo otia ngo budde bukedde tuloza genda kula notika ku kitawe ebigambo bwebiti era goroza ntusenga mbe nyumize ba brother bangi ne ba sister bangi abana abagenda batunulira bati nimuze mbadde nsaba basonye bano basigala bano ambuza ambuza bagenda bagala bachawa bachawa wachimani tubadde tufirwa naye nga bayimirira mu muti bwe bati babuza abana basubuga baliwa abana basubuga baliwa nga bagenze dda ne nyabwe nyabwe talina gwamanyi okitegeera kati okimanyi nti nze nafirwa data wange omwana oyo nga ali Dubai n'okutuusa kati jjukira oba yafa mugwe akomeka ndoza giri emyaka yange ebiri n'okutuusa kati tankumi nako simu ndiga kitalo ekyajjajja okimanyi abakigambye omuwala owookubiri owa Dubai takugambanga ko kujjajjawe ogambye ki ntakusasirangako okoko kujjajjawe yali Dubai teyankubirako ayogera n'abantu abalala nze bwe yagenda e Dubai teyankubirako n'okugenda saabimanya nze bantu bwe bangamba bugambi nti ki waone soli gye sinakuwa bantu bwe bangamba kya muwalawo nga alina gwaweereza ebifaananyi ng'ali Dubai naye nga aliwo omwami omu yangamba muwalawo namulabyeko ku internal affairs ng'olukyakola naye wano ne maani ono akola ki agenda owulidde nanga tukereyemuko wano naye mbaddeko internal affairs muwalawo mulabye kiringa kati ono bamulaba kubayita bamulaba ne bangamba era gyakolera naye nze simukubirako wadde simu okuva ne namugaba weerowoozi okiraba point ogitegedde ngitegedde muzeeyi ekyokubiri oyo muwala oyo agamba mutwale mbagana naye ng'omusajja awola omusajja wano kyali kisajja sajja kyavaako Dubai awo tekiri kiri jobless okiraba alina mukazi we nze nali sibimanyi so ng'okumbi byatuukawo dda baalwanira ano ku dduuka ewange mbo yali akutana oli ajanga kasitoma jukira ategedde nti yagala bbaawe amala mmotoka bamuvuga wishi nga zaakajjaawo zino oldi modo wishi ezasooka bbaawe ng'amukola ki ng'amulaba bamugamba nti muwala woli amuvuga atunda eddagala wali biki kati nga bakola ki nga ba omukazi ng'ajja awekeddwako ne munne nga bajja bansalako nga bamusalako bamugamba twagala eno esima twagala bwekiti ekintu bwekiti aba yingira mu dduka mbu ng'oli amutega jukira nze teyabingamba yasirika ate bantu be bakola ki be babingamba ng'asirika kati nga bakubagana balwanagana balwanagana ng'oyo agenda ne ku poliisi ekisubi ng'omukazi sima bamukwata sima nga bamuliisa okitegeera gwe tebakugamba gwe taata ne ku dduuka gye balwanidde tebakikugamba tebangamba nze bantu banaibe be bangamba yigwe tuwagamanya nti muwalawo yalwanaano n'omusajja gwa mukazi mukasajja gwayagala kati mba nzirayo waka nkubira omukazi mugambo waki ebya nanzirirwa witegedde yangamba tobako nakyo ngamba nze ngenda nakwebaka ne baneiba we bali nali ngitadde ku lawuti we bali baneiba bange ekyo naga nze tongamba nakungamba nze ngenda nakwebaka owulira mpulira nagenda e Dubai kakati awo sebo nga sirina nze budde bwa masabo nga simanyi basabo nenze okubana beera n'omukazi tava mu masabo tava mu ki abireeta awaka n'anyuukiza n'akola atya tava mu masabo ate nga emirimu agifuna okitegeera emirimu agikola tyasaba nze nabagamba nga lwaki temusaba nze mbakubirira lwaki temusaba obabuuzaako nti basaba ekyokusaba kyabangambye gw'osaba bangambye ekyo kyaba kingambye nuno oli bw'osaba nze sebaka nga sisabye naye bagamba lwaki temusaba mfuto za Christmas naye bagamba nekyo kituufu point ogiraba kati omuntu owa tosaba emikisa ogenda gijja kituufu nyina yeerokosaako simaati erokosa ne mugaa nekikulokosa kiki wakiribeera mu ddiini yo nze ne mugaa kiki mpulisitanti ne mugaa kiribeera mu ddiini yo okiraba
tebasaba abono nyo ya baingiza masabo ndo zanga wale wafanana sibe babye nyo ne abono nyo kitufu because kati wano muwalao kutimai ndi nwa mulezi kwen nina katijari na yote yego mba kudaka wente wanyino kwa bende vize vikole wabi kola chi abiraba kwa abiulira abimanyi nete yego mba kudaka wempe kana mga wole medua leo wa mama unagamba asiswa kudayo ya mzala na ya mtuwalanga ta mzala ni mga nuwewe wesiwe wesiwe wamu hila sazi na inzo kumpoliriza zisiro za ndi wale wale yanda vyeko mustabu newe vela guza baba limba baga enda bari yako sente za wele ili umkaza abono nidao hile na kwezo agine singa gena na mugamba baivane numbo musajio yune mvuma avumo yu musajia nemu kato ina na mulimu kato kena kono na mwana wani uli jobless utuwa kuduka liyano noda kwa li notula wali notula wali ya mwumba nga wali ya Agnes ya lia luwana na lwa Agnes ya lia luwana luono mtuwa Agnes anti oyo mbawi bawi mkazi wali ya jia mkazi wono ngabu ganti mu ya lia ya gala mtuwa Agnes ya lia ya gala mtuwa Agnes ono we Dubai we Dubai yate aga mtu wa Agnes ya ya gara umusajia kushalo nenga na mkazi wa namba Agnes umusajia ya ya gara Agnes uwa ya ya gara mtuwe we Dubai hee mtuwe hee because Agnes ya nange bao mumanyi nibaru wana ganira wa nibaru wana ganira wa nisabi manya wabi alisi iti abi ngamba ya gara kuko kufahu nanga manisa kwa gwe msajja oyo mkadi sima bisibisi hey nenga amulaba bamuvuga ero mkazi woyo ye yanga zikuka afuka mkwanu gwangu ruva nyuma nanga amba timwalao yagende Dubai nganda be bifana nyi musimu ya bawangi ngabi muwereza nga ali Dubai owulira bulungi kati ajaga amanti nze musiranye nenga tiba inachi empalane ne bali bewalwana ganda bo okimanyi kati tata lwaki lwaki tokiriza muta bawono Agnesi okujja okulaba because angambye no bawe yali abuzizako okujja okulaba n'ogaana n'ogamba alina genda eri ewa maama we kati sentiment zaabwe bazikola kati kankuwulire ebyo biraba namugamba omuli anamugamba omwami yajjenze omuvubuka mumanyi mukwano gwange famire yabwe njimanyi zenelera bulijjo mbadde ndaba omwami anzijira ko enkofiira ambuuza nzijideko taata w'omulenzi kuba tuba tukuba kuba naye olwali awo mwami mukulu ati walaata omulenzi najja nangamba simanya gundi jali jali tuli naye biti biti naye mbadde njagala tujje tukole ki tujje tukulabe kati ongambe mu statement ye agamba atya nize nabagamba atya bwamugamba ntino bwagamba omulenzi ntino bobo oli wakujja genda eri ewa maama w'omuwala because okimanyi twayawukana ne maama we statement eri bweti nze gye nakola namugamba omwami oba omulenzi ne mugamba nze jukira twafuna misunderstanding sijje tuguluba naye bo beetereezi ulya mu statement beetereezi nze sinako muki mutawaana era nga nze ntegese tugende ne so kiwunga ewaffe nga njagala bbala bwe tuba twagala kubanga ewange jjuka yajja onatambuuza omukazi nze yangamba nja bba twale wa muzeeyi awaka eso kiwunga bamanyiwo tukole ki mbali mbagambe tutuganayizinge kakati awo mba nagambirawo mbu mbatwale ewa maama simanya mbu biki biki naye mu kugenda namugamba ulya kukotini wel namugamba ogenze naye tokoze eki toneetaage owulira nga nabyo tebirina kujja by'omulenzi we naye mugaa toneetaage ndowooza nga ninganga omulanzi owulira mu statement zange akikugambye oba senga omuwanyi nenamaye kimubuuze nti baakikubuuza ne mugaa naye toneetaage nangamba mu statement nti bwe mba nkwetaaga nga nkunoonya bw'ogaana nga mbireka sentiment oziwulira nziwulira waita ndowooza wiiki bbiri satu ya bbiri satu bbiri kuba jukira guno omwezi gwe gukoze eki yajja mu mwezi ogwo gwennyini omulenzi ate okujja okungamba ebyo
Ouli ya bulungi nemu kugenda namuga tonne tagi mungenda jogenze mu Ouli ya kozaz na lirubuto eh ajja kweta ga lirubuto pwenda ngalo jitegede njitegede mzee nti ogenda neto ne tagi ye nyinyi na ngamba wemba kweta ze nga akola ki nga akunonya bwogana nga mbireka bwatyo nkitegedde kati mu wiki bbiri ate omulenzi nga ajja akola ki omulenzi ajja akunonya ate nga nonya kadi ani yali atumye omulenzi ye mwenyini alina okubanga yeyagamba agenda olabe taata enjawulo ogirabye ngirabye taata kati bweyagwe owekibiina mamusango ogusalirani naye nze era nabadde mbagambye because n'engeri gye boogeddemu mba nabasalidde omusango yaga mmanyi ku nsi kuno waliwo omuntu gw'olina okuwa ekitiibwa regardless of oba asobezza oba akoze ki nga tosobola mulaba mukamwa tosobola kwegamba nga waliwo ebigambo by'otalina kwogera naye waliwo ebigambo bye babadde boogera neŋŋamba apaana neŋŋamba naye nze ndabanga ekizibu muzeeyi abaana bandi basonyiwa n'ekizibu kiri kiyina okuba nga kiri ku maama maama asindoza yabakyayisa nnyo saidi yo kanadenda mvedde banoonyani banoonya gwe nkugambe n'omuto yazze kitwagala usimanya nze nina okugenda ku ssomero nga nyina ali awo nga yefika senior one nze nina okugenda ku ssomero olina okumpa requirements nemuga jinyabo nze bwawummula wagenda Kampala nze requirements zo nazimanya nti onze ssaawa zino nga genda ku ssomero nti oyagala requirements nze nzimanyi olwazindaga kapapula nkozi kati olwokiraba ekibadde kiriwo kilwaleero kyebabadde balina okukola because omusawo gye bagenze yabagambye wasimba eddagala mu lujja olwawa ewaka nze gyembeera ndowooza kati ne babaga because era gy'obeera lwasonga mbabuuzizza nno bwe mba temukyabeera ne taata kati omusawo anaagenda atya okulisimayo nga yabasabye ndowooza 5,000 bamuwaddeko ze bamuwa kati ng'ekiriwo olwaleero babadde balina okujja basimuleyo eddagala ne mbagamba omanyi ekintu kino mwandikwataganye ne taata na nsonga nze mmanyi abasawo bafere abasawo bafere ne mbagamba mwandikwataganye ne taata ne mutuula wansi ne mumwetondera ekimu kijja kugwawo na nsonga nze kyemmanyi abasawo bafere tasobola kutuuka mu lujja lwo n'atabaawo kyajjayo kyabazze nakyo ate ne mwawukana mu famire kati muze nze mbadde nsaba sinakugirewo kalala bagenda ne bagamba nti nze nabakola ki nabaluga gw'okimanyi nti abaana bonna basatu bankubaabo bakukuba tokirwa nti okyewuunya tuba tuli awo naginis oba nali nkola biki tuyombagana oba biki ne tukubagana face to face naye n'agamba ntikubye ebinyuguma kyange abantu bonna balaba nadduka n'agenda ewa jjajjawo jjajjawo naye n'amuwuliriza era senior four nze naddamu okukolagana naye senior four ng'ali ne wa brother wange nga waava ng'akolerera kings way senior yatudde senior four oba yali mu senior three nebakukuba nasomerako n'eriweera eyo naga ntikubye ebinnyo oba okwanziganya ebikonde nga naye akuba empibwa ati maaso ku kyalo sebe bwayisi bwe yempiseemu obimanyi nyina talina kyeyakolawo asirika busirisi n'abawembejja buwembezi okibabuzi oyina essimu zaye babuuzijamubuuza nina essimu nyenamubuuza aginesi gwe twasobola okukubagana naye nadduka n'agenda ewa jjajjawe eruweero jjajjawe n'agusalira nze owulira bulungi azaala kitaawe azaala nnyina ne bagusalira nze n'asomerako eweero weyavaayo n'ajja kings we nze okuddamu okukolagana naye ng'ali ku senior six owulira olwo nga nnyina yamuweerera ndowooza awo namwe oya ku senior six
ne senior 4 senior 5 hausa kuatagana naye ochiwulira nga amazo kunkuba ono ulala one wa Dubai nzikubali tumulugu ngale wali yako nisende zaabwe zaabwele ulira na kuata tuba tuli yao ni madamu tulikushedia uwa ilwa sandi sile na bantu niba kumwana kati madamu nga akolashi nga tulikushedia yao njo yada yoza ngoji ni mga anewa chengo ito zoza kwa isa isambu isa isa juu ya ambalanga nyo jini ama dindenu wasi baji togoza kufusu mwede mungu wada nga yewa zijana numba aziza mazi gari ya malala otiraba uulira kwe kwa tebanseni ya mazi nyenji mujira uulira kwa sandi teyanyega nazili ya va mnyumba na jana kwa tama tali na tani kukungu wimpi kumatama oyu we Dubai uulia sebu kadi nze ndi mulogo nebe banko ze kobi laba tatosu wala funa mikisa au monsu tatosu wala funa mikisa monsu ochila nchi bata ambu besende le bazibadi lako mwiriri ochila nchi bazibadi lako mwiriri kakati bwamaze omulenzi tulieni ila tulienu tuli abantu ne bakungana ku nanzi ne kwoyo bakungana ku Agnes ku kyalo misana si kiro era n'obujulizi ne wonga tugendewo ne bagana nti bano bayo balwana gano tata wabwe sebo tetuli watu libwa isoboli ludo nga tugenda nga tubuuza ku bantu ne wogana nti ku interview nkulagirira ne wogana ne wobabuuza ko nti omami wawe ano yaani ayomba kuyalwana ko n'abaana be sizo mubi owulira mpulira muzeyi bwetumala nga tubeera n'omulenzi eno omulenzi mugamba genda okeera oleeta amazzi bikoze bitya omulenzi yavaayo yeekanna mwana madamu yaliweera nga nkwata kiboko nga njimusala mu mugongo nga tafunya bikonde nga tukubagana si we okumegana nga empale teyulise nali ngenda nakola yalala danziriza bikonde banaye bona basatu nga baddiningana kuba se otwamala dda okubagana kati ani afuse omulugu amazima gali nti ani afuse omulugu anene nanyina abadde abitegeere talina kyali ngambye nti wana tutuwe bakwenenyeze bakole ki talina kyali akoze eki talina kyali atalina kyatamanyi kati muzayi kansookere kuleka ogende mu ddwaliro tujja kwogera olw'ekiro ng'onyuse era nti ntebe mu ddwaliro kati kansookere kuleka oyingire omalirize dde ntujja kwogera ekiro nja kuddamu nsubire sebo gwo ogusaze otya ogwo ogupanaawo amazima gali nti nno abaana basobya nze nagubasalidde dda basobya abaana basobya ge mazima nkugambye ono yakafuluma ne mugamba ne togenda ku neeta okimanyi nabisumuza abireka ku neighbor yabingambye byona byona yafuluma nga ta you know takugambye nakugamba era ze munene ajja ku mande kusanga abera kika wembe nene nyumba ekambe ze nagizimba zo mubi era nagibale kamu nengwe ze sazijja okiraba zo mubi nandi ko zinji kandi bandi maze tu agata liko fufunga tutemagani ya zenze nwanire nyumba nga nime ngalo zange uli mtu si wandira bi wandi bale soko gana nga tutemagani nedda kye nakola si kye kituufu kye wakola kye kituufu kakati ono mugambye nga yakafuluma nga bwakugambye sunzo olwabireka ku neiba ddala ddala ogenza okkola obaana mikisa ki tosobola obaana ngaokolera nyini taata wa kukumye wandinga ensifunawo sente ebcd tukole bwe tutine bwe tuti nze madde sijjawo sente agaa ndi madde mujjako sente nedda enyumba tugisasula emitwalo ataano ekyo kituufu nagambe bizinesi ebadde esasula kyaya kingambye bizinesi ebadde esasula edduuka emitwalo ataano era kati nze yali ndekera ngadiyanga asubira ngenda ddikola nti era nasasudde omwezi gwabwe gwe babadde babanja myezi ndowooza ebiri kuba oguyingiramu ng'ogenda sasula ate nze namugamba nemuwa amagezi nemugamba abali abantu baagala sente osobola nobawo abiri mu etaano abiri mu etaano kubabasasula nga omwezi kati nze nakabamalayo nowe nabamazeeyo emitwalo abiri nabawaako asatu n'otetenkanya n'obeerawo n'okuuma obulamu okiraba nemugamba wano yingira amagye
nanga baba kwano afedwa tumanga na ku university Makerere bo bayingira nzo mu byata mwagaliza owulira nkuulira muzeyi nemga yingira maji nze wandu salama gezi tufune gutrikawo tunonye omuntu ofulumo linalanka yo byonanga zijja nemga bo bakwano banga prisoni bajjawo arufune yo contact nemgamba wali wa prisoni oba kuyingira mu prisoni byonabi kuba bukubi alina kwebuza ku nyina njitegedde muzeyi nzo mubi kati ori nze sama nyajibaru wanida antaro zaabwe ngagadde muko omusajja omusajja amwagadde kakati na omusajja namula mbembera ze omukazi wenye ndo mula anga ina chabula kawano kati nandi tunude butunuzi nandi tunude butunuzi nga ndi yokoze chamanyi aina chabula kawano omukazi uyaluwa lana nagana kati nze gada hata sandi wabudi abo ino kuwabula yancha wa buchayi ina ninyina ni mga ndio mahindi wa musajja mukazi wa ya zini mulaba nga ine cha blaka wano kumkuchenyi wano vimanya vya blaka mamu chamu nga ine chisigiri hey mamu chamu mabata ili mchamu zei kati atawu ni munchi awa mbasi kwa agariza muzei ngeenda kuda munjo gire na awi mbasi kwa agariza uko mwagariza ngeenda kuda munjo gire na awi ofisa mweziri udo kuna next media ina guru kati azemo ofisi ya yazemo ofisi ngeenda kuda munjo gire na mzee waliwa waninze wanu kamalize katono hivi angu wabitege ndega kuma nyashi uma ruka kande ndo uzo gubasa lidi mpola mpola mbini wailu ee mzee tuge na kuda mwela tuogere haa mzee na wajia unga two meetings mzee chijina kumutawana kari okay wetu chwa tutambu denga wa mbaga mje program wa mbade mpangu so saya gade kuogera vingi wali mutandi kwa ilane wano so watu dao wei inga mu ulari animo chamu animo tufu muli denoye ya vet Dubai mbubagwe wagamba mbu ya kuma uku vet Dubai oyogo muli de mbu ya oyogo maulano simanyi ya kuma uku vet Dubai simanyi ba mba msiranya ila muli de tata nga tunye nyo ya soka kuluwana wano nemuka musajia nemuka musajia ila niwe kuwe ila muka musajia na uwe ila nyo tino ya gezo vya sili kila bawa ngeifana tajia kuwe ila yo so sometimes tulowoza ku action zafe hada sija kuogera bingi because not today for almost 1 hour. I love you so much. Kwaherini, until next time, respect.